Obantandikirewa lero guno gwe musosi omulundi gwensooka nina Facebook 2 oba account 2 eya David Sekandi neya omyofu David Sekandi naye account yange ya David Sekandi ebaika abagenzi bagiblokinga ebintu ebimu naye tujja kimaliza nakyo abasaba ne banyabo mbandiza leero monna bana Uganda njalo so kwebaza monna ababereddewo Principal waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu Principal olwaleero ateereddwa akaluka kooti ka miliyoni emu ezitali za buliwo mbandiza abasaba ne banyabo olwaleero amanya omyovu David Sekandi tera nnyo okubeera ku Facebook yange eriko David Sekandi naye Facebook yange bagihakinze abasajja abo bagiblokinze okugenda ku live njagenda kikwasaganya kigenda kuggwa kati kwe kujja wano wendi Facebook yange eno eya omyovu David Sekandi tugenda kwogera ku bintu binnyo olwaliro basaba ne banyabo naddala ebya NUP kuba nze ndi wa NUP enkya kama Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda kubeera Masaka agenda kubeera Western Tireka agenda kubeera Masaka n'ebitundu ebisigadde so baleka abadde bagezaako mukwata ennaku zino eza Central aleme kujja mu Central kibadde bagezaako okukola naye nga bamutadde olwaleero mu kooti eyiganga kakaluka kakadde kamu akasente ezitali za buliwo kati nebuuza badde bamukwatira ki tugenda kwogera ku bintu bingi nnyo olwaleero basaba ne banyabo tugenda kubeerabeerawo nga twogera mpola njagala okwebaza mwenna ababeereddewo Principal waffe njagala okwebaza mwenna buli muntu yenna abaddewo bw'oba ompulira bulungi osubirwa ddembe okukomentinga no nga nti nkuwulira oliwa ddembe okusharinga oliwa ddembe okugenda ku YouTube channel yange bagita omyovu David Sekandi naye nga wendi wano olwaleero basaba ne banyabo ogezaako kikwasaganya njagala bakulisaba mwenna abasaba ne banyabo babadde mu kooti eyiganga naye njagala obajjukiza nti ne meya waffe Nabila Sempala Naggayi naye bamukutte olunaku lwa jjekiro ne driver we ne Muhammad Sejjirinya naye bamukutte era naye ali mu komera ye tebamuleese mu kooti olwaleero ne Nabila tebamuleese Nabila ye bamukutte kiro ekyajjo Sejjirinya bamukwata luli emisana so kati bonna bali mu mbuzi ekogga mbaniriza basaba ne banyabo olwaleero ennaku z'omwezi ziri 2 omwezi ogw'ekumi mu mwaka 2020 ennaku z'omwezi 4 omwaka ogujja tugenda kubanga tulonda omukulembeze omupya ebintu bino kyembizuddemu olwaleero basaba ne banyabo bano babadde bagezaako okutangira Robert Kyagulanyi Ssentamu ennaku zino zalina okubeera mu Kampala aleme kubeeramu kyokka ate nga tebabali ekinusu ekyamazima kiri nti Museveni tasobola Robert Kyagulanyi Ssentamu Museveni tasobola Bobi Wine Museveni tasobola Bobi Wine tamusobola najjuka eri ku mukutu gwange omulala baguhakinze sobola genda ku live so kati kwe kujja wana ate Robert Kyagulanyi Ssentamu bamutadde nvuddeko nga bamutadde simanyi oba naye nga bamutadde gwali eyo yongeza omuliro basaba ne banyabo mwongeze omuliro abasajja tulina obatwala abasajja tubatwala abasajja obatutya tubatwala abasajja obatutya abasajja tubatwala okitegedde kakati musajja President Museveni okaddiye tumwine mukaddiye muli basajja bakadde nnyo kiki mwagaza obukulembeze muli bagagga nnyo you are very rich people mwina buli kyemwetaaga kiki mwagaza obukulembeze kiki mwagaza abaana abato abaana mubasse abaana bato mbwe mwali mujja no mukinana mukaga mwatta abantu nakati mussa abantu what is wrong with you ebyo byetwagala okujja emyoyo gye egy'obutemu emyoyo gye emibi egy'obutemu
emyoyo gye gy'obutemu kuba gyo myoyo gya butemu. What is wrong with you? Utegedde lwaki mwagala okunyigiriza buli muntu? Kubanga ffe tuwabayamba nituboterawo mubiri mu 86 ne mujja mu buyinza. Obuyinza mubukutte mubbye buli kimu mutuwavuwazza mutukoze buli kimu ate mutandise kututta. What kind of nonsense is this bannange? Bane mwina kwerwanako, bane tulina kwerwanako, bane tulina kwerwanako, tulina kwerwanako. Omuntu gwe tulina yekka akabiri teke tulina kalyaka. Kubanga kizibu nnyo omuntu okuvayo n'abeeranga bw'olaba Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kizibu nnyo omuntu okuvayo n'ayimirirawo n'omutima gumu. Era njagala obajjukiza nti Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'abadde mu kkooti abuulidde omulamuzi n'amugamba nti guno omusango teguli wakati wange na Uganda. Omusango guno guli wakati wa bannayuganda ne Museveni. Omusango guli ayogedde awanise omukono n'abuulira omulamuzi n'amugamba nti okulwana kwange tekuli wakati wange na gavumenti wabula kuli wakati wange na gavumenti na Museveni. Museveni ye problem. Kubanga ekyamazima kiri nti buli kintu kyonna ekikolebwa kirina okubanga kirimu omukono gwa President Museveni. Kakati Kyagulanyi bamutadde enkya bagenda kubeera Western mwe muli Fort Portal, mwe muli Mbalala, mwe muli Kyenjojo, mwe muli Bundibujo, mwe muli Kyegegwa, mwe muli ebitundu ebyo bisingiro ebitundu byonna bye Western. Kakati Robert Kyagulanyi bamutadde. Kakati mmwe abatabaddeewo nga Robert Kyagulanyi ali mukomera mugenda tugamba ki? Era tukakasa tutya nti mwe temuli nsolima? Meya wa Kampala Erias Lukwago olina okubanga oliwa movement. Kwagala butagala Erias Lukwago oliwa movement. Erias Lukwago abayimbi bonna ababajega obuyimbi obwo abantu bokka bennalabyeko mu struggle eno. Jose Chameleone yataddeyo post, Cindy yataddeyo post, n'abayimbi abalalala Apasi yataddeyo post. Naye mulimu abayimbi abajega. Ensi bwe zifuna obuzibu, ensi bwe zifuna obusambattuko, abayimbi be basinga zirwanirira. Kyokka ate Uganda bwe funa obusambattuko, kyokka ate abayimbi babeera ku side ya government. You can imagine. Nze sirabangako bayimbi bali disadvantage musician nga bannayuganda. Sibalabangako basebo ne bannyabo. Sirabangako bayimbi batalina mugaso nga bayimbi be Uganda. Sibalabangako. Nabadde ku live emu nga ndaba Mr Vegas muyimbi we Jamaica. Mr Vegas takola nkolu yimba na Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kyokka yasobodde okusayo live nga alwanirira muyimbi munne owe Uganda kubanga Robert Kyagulanyi Ssentamu alwanirira mirembe mu Uganda. Otegedde kyokka abayimbi be Uganda bonna tewali. What kind of nonsense is this? Kakati Robert Kyagulanyi Ssentamu bamutadde enkya agenda kubeera Western. Kakati mu abatabaddeewo mugenda kwogera ki? Aba FDC muli ba NRM mulimba FDC ye NRM2 100%. FDC eri NRM2 kubanga newunyisa nnyo Lukwago bwobanga gwe meya wa Kampala bakutomu kubasimbi okuba president talina kantu konna ke yataddeyo. Amuriati bwobanga obaddewo ng'oli wa opposition lwaki wasigadde okuba campaign? Bannange omunalonda abantu FDC mujjagenda kuba mwetadde mu buzibu. Era kyenazudde kirakiri ekintu kimu nti Lukwago ebintu byonna ebibadde mu Kampala abibadde mabega. Okwokya obutale, okutwala ebizimbe, ebyo byonna ajjabuzi n'abeerawo nga okuteekawo curtain. Naye nga Lukwago ebintu ebyo abeera mabega, abeera abimanyi bulungi nnyo. Yensonga lwaki olaba asobola okugenda mu kooti n'awoza omusango n'agusinga. Ku gavumenti ya Uganda, gavumenti yabamusibira mu bbwa. Kizibu nnyo omuntu atabali nabo kuwangula musango. Ku gavumenti y'abantu abatalina mulamwa nga golaba gavumenti ya movement, kizibu nnyo omuntu okuwaba musango n'aguwangula. Naye lwaki Lukwago agiwangula? Lukwago abasajja abali nabo, Lukwago omusajja mubi nnyo 100%. Basebo ne banyama mbakubiriza omwaka ogujja tugende tulonde. Abasajja bano balina emmundu, abasajja bano balina buli kimu. Abasajja bano engeri gye tuyinza obbawangulamu kiri ekintu ekimu kuba kalulu. Kulonda nnyo kye tulina okukola, kulonda nnyo. Omuntu yenna kakati kambabuulire basebo ne bannyabo. Abasajja bano olaba batusse
tuli mu campaign ate bwe tunatuuka mu kalalo kinabeera kitya kitegeeza basobola n'okututta nga basobola n'okututta abasajja bano nga tetulina kye tukoze oba tuli mu campaign kati ekisanja kino kyakututta tulina kwerwanako okubejjako tulina kwerwanako mwanyina zenkulengedde tulina kwerwanako okubejjako bana abasajja tulina kwerwanako okubejjako we have to fight okubejjako kati Robert Kyagulanyi bwe keba mutadde tusimbudde tulina kulonda nnyo mbakubiriza ekintu kimu kulonda nnyo kyekyoka kyekijja okubanga abasebo ne bannyabo abasajja bano balina emmundu abasajja balina ssente for us we have nothing we are empty handed tetulina kye tulina obudde ndowooza mulaba abasajja babakuba amasasi abaana live ate negye emirambo gye bagambye 29 si bokka abantu bafudde bangi abantu bafudde all around Uganda naye bokka boogera emirambo 29 abaana bafudde bangi tulina kwerwanako nga twerwanako okututya tulina kulonda nnyo bw'obanga oli mulonzi olina kulonda n'obeerawo n'okuuma akalulu bw'obanga olina omuntu gw'obeera naye nga tamanyi lwaki nsonga tuwagira Bobi Wine mbeegayirira nnyo genda omunnyonnyola lwaki tuwagira Robert Kyagulanyi Ssentamu ekyokubiri Robert Kyagulanyi Ssentamu ku ballot paper tajja kubeera na nkofiira yange eno nga bwe mugiraba ekipande kyafuluma engeri gyajja okubeerawo ng'ali ku ballot paper omusajja ono kati ali determined okutukuba amasasi okututta ndowooza mwamulabye ng'ayogera Museveni mwamulabye bulungi nnyo Museveni yagambye nti akadde kajja kutuuka ng'omuntu asobola nakukwata ku ssaati ya kyenvu kitegeeza mwetegefu okutta buli muntu yenna ali mu maaso ge tulina kwerwanako bwe kaba nga si kano kekadde ak'okwerwanako tulirwanako ddi bwe banga eno si time yakwerwanako tugenda kwerwanako ddi kati kano kekadde ak'okwerwanako naye nga twerwanako tutya tugenda kwerwanako nga tulonda tulina kulonda nnyo ate bane basebo ne bannyabo bannayuganda mbalaba mulimu abantu abakinaguka oli neyekalakasa mbu lwaki wekalakasa nalabye omusajja ono omusajja bamwitaani omusajja programu ebeera ku Spark TV kuliko abakozi basatu kuliko Kasuku Kukuwazabanga kuliko Ruth Kalibala Bwanika kuliko n'omusajja omulala oba musiraamu simanyi okubanga simulabanga nnyo mu entertainment industry muganda wange wagenze n'okudaala ng'okudaalira abantu abeekalakaasa abantu e Uganda tebagala kwekalakaasa naye Museveni embeera gye yatuteekamu yetuleetera okwekalakaasa abantu e Uganda tebagala kuluutinga bintu naye embeera Museveni gye tuteekamu yetuleetera okuluutinga ebintu nze singa nkusanga nenkukuba olinga njagala 15 nga twekalakaasa tonnenya ye Museveni embeera gye tutaddemu kubanga tetukola wetukolera batugobawo obutale babwokya bodaboda bazitujjako mwagala tukole ki nze siwagira bekalakasa nange otegedde naye mwagala tukole ki tonenya muntu yekalakasa tonenya muntu akuba muntu kumujjako kasawo tonenya muntu akuba bannaye kambabuulire omusajja tutadde mu mbeera embi bwe twerwanako kati tetulina ngeri yonna gye tugenda kukolanako ngeri ndala abasajja bagenda kutufuga emyaka emirala 5 50 years eno mission 2021 bwe twerwanako teri agenda tulwanako principal bamutadde olunaku olw'enkya tugenda Western kyenazudde mu mbeera eno nti abasajja bano babadde bagezaako okukwata Robert Kyagulanyi bamuyise mu zino ennaku eza Central Region aleme kugenda Luweero aleme kugenda mu kibuga kambabulire basebo ne banjabo nze bwe nalinga nkyakolera mu Kampala nali muntu omutambuze senga Robert Kyagulanyi Ssentamu yatuuse Kamuli mwandabye ekyandibaddeyo singa Robert Kyagulanyi era balyose ne bamukwata natagenze Kamuli era senga yagenze Kamuli mu mwandabye ekyandibaddeyo yandibadde Katonda w'oku nsi abantu bandigudde ddalwe Kamuli Museveni tosobola Robert Kyagulanyi Ssentamu tebakulya coin okujjako nga kalwabbye kabbe tosobola Robert Kyagulanyi Ssentamu n'omulundi n'ogu ekyo tebakulya coin President Museveni abakulimbalimba nti no China stamina bakulimba aterekerawo n'okukuba push ups ojja kufa ojja genda okuba push ups ogweri ofe okaddiye
Your old man oli myaka 8 okaddiye ojja kugwe oyina pressure gwe oyina buli kirwadde gwe mulwadde okaddiye ojja kufiira bwerere okaddiye basema ne manyama bakubiriza omuntu yenna ayina omuntu gwalina oba oyina mwannyoko oba oyina mugandawo oba oyina mukuluwo oba mutowo oba sengaawo oba kojjaawo oba jjajjaawo oba maamawo nga tamanyi ngeri gye balondamu genda omuyigiriza engeri gye balondamu ekyokubiri bw'aba talina nsonga lwaki ayogera Robert Kyagulanyi Ssentamu munnyonnyole lwaki ayina okuwagira Robert Kyagulanyi Ssentamu muleme kutuulawo obutuuzi buli muntu abeere campaign na manager wa munne era bwe tumala okulonda tubeerewo tukuuma akalulu kwaffe kuba teri agenda katukuumira eno mission 2021 njagala bajjukiza nti Byabakama ya resigninze Justice Byabakama ya resigninze Justice Byabakama ne bamugamba bw'aba yagala okuva ku mulimu asoboye kulangirira Yoweri Kaguta Museveni ekyo njagala abatakimanyi mukimanyi era ndowooza yensonga lwaki bakinze Facebook yange endala Justice Byabakama bamu yasabye resignation ave ku mulimu omulimu gumuyitiriddeko kuba pressure nyingi ne bamugamba bw'aba yagala okuresigninga asooka alangirire Museveni alyoka resigninge bane government ki iyo government ki kati Museveni alagira ddala nti atufuga lwampaka kyetwajja kukkiriza njagala okwebaza ennyo n'okusekwebaza yenna Robert Kyagulanyi Ssentamu Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'abadde mu kooti agambye awanise omukono omulamuzi n'amukkiriza ayogere n'agamba nti omusango guno teguli wakati wange na gavumenti wabula omusango guno guli wakati wa gavumenti ne bannayuganda era ate nga bwe kiri kubanga ffe bannayuganda ffe Kyagulanyi kubanga Kyagulanyi bwe tutamulonda tuba tumuliddemu olukwe naffe tuba tuweriddemu olukwe bannayuganda kambabuulire 20 atuuka January ne tutalonda Kyagulanyi tugenda kuba tuweriddemu olukwe bagenda kututanga batta ebiyenje njagala mbajjukize abasajja bano baagala kufuula nsi yaabwe abasajja bano baagala kufuula nsi yaffe yaabwe bagenda kututta kubanga kambabuulire oba campaign weziri oba campaign teziriwo they have to kill us like it or not kino kibabuulidde alaali oba campaign weziri okusinziira ku Muzeeyi Museveni engeri gyayogeramu ali determined okutta buli muntu yenna Mariam jjajja wa Bobby nkutumidde nnyo okusinziira Museveni engeri gyayogeramu n'engeri gyakolamu ebintu bye ali determined okutta buli muntu yenna yalowooza nti alina gye yava ne ssente ze Uganda n'agigula n'efuuka yiye ye bwalowooza buli kaseera bagamba musima mu Uganda mwagijjawa Uganda mwagijjawa labasaba mwagijja luddawo eyo gye mwagisanga Kenya ne mugireeta ne mugireeta mwagisanga Bungereza ne mugireeta ne mugireeta mwagisanga luddawo eyo gye mwagijja Uganda mwagisangawo era mugenda girekawo mugenda kututta mutumalewo mugenda kugirekawo Uganda era esigale ng'etambula kyenjagala obajjukiza bana Uganda ensi yeesigalawo abantu ffe tukyuka ekyo Museveni kye kimulemye okumanya munfuna ekyo Museveni kimulemye okumanya ensi esigalawo naye ffe tukyuka abantu kubanga era Museveni President Museveni osuubira okyaweza emyaka 2 ng'okyali ku nsi emyaka 2 osobola ogiweza ng'ovudde ku bukulembeze naye olwokubanga bulimu pressure oli mulwadde okaddiye ogenda kufa mangu ate nga nibadde obeerabeerawo akabanga singa obadde ng'owumudde mu mirembe otegedde muli bakadde mwenna kati natunulira Moses Ali tosobola nakutambula oli mu kagaali weesimbyewo boyagala okukiikirira ogenda bakiikirira ng'oli mu ntaana kubanga onaatera okufa bana basajja babadde ki kandebe tumwine yenna omutwe mweru
omutwe mweru kyokka naye akayana ki kati President Museveni ayagala atufuga atwala mu ntaana olwedda akaddiye. President Museveni oli myaka 8 tolina myaka 75 nga bwogamba oli myaka 8 plus. Omuntu buli weyongere kulo oba osemberera okufa kati oyagala tufe oyagala kufuga tufiirako. Banange tuwebereremu bassebo ne banyabo tuwebereremu tewali muntu mulala agenda tubereramu. Ate abantu mwenna mulekerawo okulenya abaana abeekalakaasa, abaana balina obulumi, abantu balina obulumi bunene nnyo. Omuntu akeera ku makya n'anoonya omutwalo ogw'oggula ennyama ne gumubula, omuntu akeera ku makya n'anoonya sinyiri 10 olw'oggula ekikomano ne kimubula. Teri muntu mukambwe nga mwavu. Ebyo Museveni bye yatuwagaliza, sasulira kye wayagala. Omuganda agambe yeeweza ombago bazikuba, ebyo bye wayagala leka tuzikukube. Ate njagala bajjukiza nti tuwagala they have to kill us. Bajja kututta. Nkubiriza bana Uganda monna buli muntu abere campaign manager wa munne, buli muntu abere campaign jawa munne, kubanga Robert Kyagulanyi kavudde mu komera encha Western yegendo kwata fire. Awantu mu Uganda wona neraliikirira awo bitundu ebimu Western yawo basobola naye kambabulire Robert Kyagulanyi center mu Museveni tomusobola, Museveni tosobola NUP eno reality. NRM tesobola NUP ne munayogera ebifaanana bitya ne munakwata Facebook zaffe ne muzakingamu temusobola NUP temugisobola NUP temusobola NUP. This reality gano gwe mazima kino kye kituufu. NUP yeri ku ntiko kati kambabulire mukimanyi nti NUP kati kye kibiina ekisinga ovuga mu nsi yonna. Era nekirala senga teyabadde UN, senga abasajja bano bakyali alidde Robert Kyagulanyi Center ne babagambye immediate release bamuteerewo era bamutadde. Ne tunabeera mu mbeera eyo paka ddi? Tunabeera mu oyo Gosling paka ddi? Tunabeera mu oyo Gosling paka ddi? Ekyokubiri kyembuuza, amateeka ga COVID-19 gakola kuba NUP bokka mwaba movement gabakwata? Mwe temukuba nkuŋŋaana kyembuuza, mwe temukuba nkuŋŋaana. Basibano nyabo kekadde teri agenda tulwanirira mulala, teri agenda kutulwanirira mulala. Tulina kwerwanako kati teri agenda tulwanirira muntu mulala ina, teri muntu yena agenda tulwanirira, teri muntu agenda kulwanirira nnyoko, teri muntu agenda kulwanirira, teri muntu agenda kati kamabulire n'abazungu betulooza betuwesiga nabo balina ebizibu ebyabwe. Kino kye mulina okumanya, balina ebizibu ebyabwe. Tulina kwerwanako ffekka, teri agenda tulwanako. Abazungu betulooza nabo balina ebizibu ebyabwe, tulina kwerwanako ffekka na ffekka. Bwebanga si 2021 teri mulundi mulala gonna, teri mulundi mulala gonna eno etama yokolwanako. Njagala okubiriza abantu b'embalira mwenna abantu ba Western, mukama waffe president waffe NUP Robert Kyagulanyi Center agenda kubeera okutandika n'enkya nga kuba campaign. Njagala muwulize byagamba era mumuwe obululu. Tata Muhoozi atufuukidde problem. Ayogeza effutwa, ayogeza obusungu obuyitirivu ennyo, ayogeza nga alaga muntu mubi nnyo, ng'alaga mwetegefu okukola buli kintu kyonna okulemera ku ntebe. Bassebo ne bannyabo bino byenjogera mubirabanga ebyokusaaga. Naye omusajja ono bwaddamu n'atufuga tugenda kufa obwavu, tugenda kufa emmundu, bajja natulumbanga mu nnyumba batukuba amasasi. Ndowooza obwedda mulaba abasajja bano bamanyi tulina kamera, abasajja bano bamanyi tulina smartphone, tusobola obbakwata ku buli kintu naye batukuba amasasi obwedda batukuba live. Abamu babasanze ku midaala gyabwe nga bakola, abala maduuka gaabwe, abalala wansi nga batambula nga babakuba live amasasi.
eyo yembeera gye mwagala tuwangaliremu paka ddi up to when? Mwagala tuwangale mumbeere pakati. Museveni akatufugira emyaka 4 n'egyo mu nsiko, kuba mu nsiko eriyo okumala ebbanga era naye yabankono n'ekitundu kyafuga. Mumwagala tufuge ye muntu kyoyo atakuta, muntu kyoyo omuluvu ow'omululu atakuta, muntu kyoyo omuluvu ow'omululu atakuta. Tunaabeera mu mbeera eyo paka ddi? Just stand back your mind. Nawe kiteeberezeemu nga tufunye obukulembeze obw'omuntu omupya, omwana omuto. Ensi zikulakulanye ono, olaba ensi zikulakulanye. Olaba ne Rwanda eyali mu kita abantu 1994 tusinga emirundi 10. Olwaleero mbadde ku Facebook wano nendabanga Rwanda etaddeyo ekipande, etaddeyo yabadde eranga ssente ng'omuntu yabadde atambula n'asuula ssente, owa polisi n'azironda. Owa polisi olwalonze ssente n'azitwala ku police post, ssente bazirange. Kisobola otuukawo Uganda ku mbeera omusajja ono gyatutaddemu bannange? Kisobola otuukawo ku mbeera Museveni gyatuyisizaamu? Okuva 1962 nga tufuna obwetwaze tuli mu kulwanagana, okuva tetufuna ku mirembe bwe tufuna obwetwaze. You can imagine. Obote na wamba Mutesa, ate Binaisa nafuga, ate Lutwa nafuga, ate Amini na wamba Obote, ate Museveni na wamba. What nonsense is that? What kind of nonsense is that? Tunavadde mu mbeera ey'ekigwagwa. Bannayuganda mulekerawo obutiitiizi. Bannayuganda muli batiitiizi nnyo, naddala abantu b'omu Kampala, abantu ba Central Region muli batiitiizi nnyo. No one will fight for you. No one will fight for you, my brothers. Tewali agenda tulwanirira nga nange muntadde. No one will fight for us. Tulina kwerwanirira ffekka na ffekka. Tulina COVID-19 wa mirundi ebiri. Tulina COVID-19 owa ddala ne COVID-19 owa movement. Movement is the biggest problem of Uganda. Movement is dangerous more than COVID-19. Atenga akaswa kenyini ye Yoweri Kaguta Museveni. Tetumuwalana. No. We don't hate you. Tetukuwalana. Nedda. Naye byokola tebikyasana. Byokola byekoma mu 19th century. Tuli mu 21st century. Ekyasa kyoli mu si kikyo. Obwongo bwo buli expired already. You are done. You are no more. Facebook yange ndala baje hakinze. Olwokubanga mbadde nabyenjogera nga bibakosa. Naye era nakyo nja kigonjoola mu buli mbeera. Tetujja kutula butuusi kubanga bannayikamba buli Baseveni banyabo. Eno yokka engeri gye tuyinza okulwana ffe tulina mundu. Tetulina mundu mwe mukyasaaga. 2021 wanatuukira. Abantu abajja okubanga balonda tujja kuba ebitundu 9 ku buli 10. Uganda yensemu esingamu abaana abato. Oyinza osanga ng'ewaffe nze ndi myaka nga 35 nga ffe abamu ku ffe bakulu. Myaka 35 awaana nga ffe bakulu. Otegedde? Kitegeeza abatuli wansi bangiko. Myaka 2, myaka 22, myaka 25, myaka 18 bangi nnyo ebitundu 85 ku buli 10 bali myaka egyo. Tosobola kulowooza nti gwe omuntu w'emyaka 8 osobola okulowooza abantu abo ku guno omulembe guno ogwa tekinologi. Network engeri gyekyukamu ne tekinologi engeri gyakyukamu n'obwongo bw'abantu yensonga lwaki bukyuka bwe butyo. President Museveni tebakulya ekinusu nti osobola okuwangula Robert Kyagulanyi Ssentamu. Tebakulimba ekyo nkubuulira alaali. Ekyo kiri kiriya ku alaali.
tosobola kuwangula Robert Kyagulanyi Ssentamu era abakulimbye bakulimbye mpozi nga kalojja kubba kabbe kubanga tukimanyi bulungi nnyo n'ekyuma ekikuba obululu mwakireta gye kiri e Kampala mugenda bwekubira. You can imagine tekibeerangawo naye kati kibaddewo kuguna omulembe bagenda kwekubira obululu bagenda kwekubira obululu. Tunabeera mu mbeera epakati. Njagala okubiriza bannayuganda nti mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu bamutadde olwaleero olunaku olw'enkya agenda kubeera Western. We twakomye otutandikira kyenazudde mu kintu kino nti bamukutte bamutereka eyo nga tebaagala akolera ale y'eruweero tebaagala akole mu Kampala. Mubadde mugenda kutya mubadde mugenda ate kati kambabuulire aba movement mbamanyi kwe muli muno bamanyi mugenda kuhakinga Facebook zange mugenda kola ebintu bingi nnyo. Kambabuulire basabo ne bannyabo Museveni tosobola Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ekyokubiri bannayuganda engeri yokka gye tusobola okuwangulamu abasajja bano tulina kulonda nnyo ate bwomala okulonda tovaawo paka litubala akalulu oba banaakabalankya be bamanyi. Oba banaakabalankya be bamanyi oba banaakabalankya be bamanyi naye nga tujja kubeerawo paka nga bakabaze tulire dda 100% kubanga basebo ne bannyabo tusobola kubeera mu mbeera eno tetusobola kubeera bwe tuti paka tutabeera bwe tuti paka ddi up to when you can imagine tunabeera bwe tuti paka ddi. Basebo ne bannyabo oba sikati oba sireero ddi era bwe giba ng'emiti emito gye gigumiza ekibira kinagulamira ddi ng'emiti emito mugikuba amasasi. Ekyokubiri njala okubiriza bannakampala mwena mwena abantu abalondera e Kampala bannange temuwa OFDC ennakalulu FDC ne movement tewali njawulo. Njagala omuntu yenawe wampulira bulungi nyalo commenting nti ndi clear. Basema ne banyawo baddembo genda ku YouTube yange oliwaddembo okusharinga oliwaddembo okulikinga oliwaddembo genda ku YouTube yange bagitewo Muyovu David Sekandi n'okola buli kimu oliwaddembo okulikinga video eno oliwaddembo okusharinga musharinge abantu bategeere information gyembawa. Nagoberedde ebintu bingi nnyo nga Robert Kyagulanyi Ssentamu bamukutte era nalabye abantu bangi nnyo era nalabye ensisiteme z'enkanyankanya emyoyo. Omuntu kyenazudde ebintu byonna ebibadde bituuka mu Kampala Erias Lukwago abiri mabega Erias Lukwago abiri mabega 100%. Ekisooka Erias Lukwago tannaba kuwulikika mu mbeera yonna tannaba kuwulikika nga ayogera ku Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ekyokubiri Robert Kyagulanyi Ssentamu yabadde mu kkomera ng'abantu bonna bayimiriza enkuŋŋaana zaabwe abapresidenti abalala nga ye Amuriat yeeyongera kuba nkuŋŋaana. Kiba kitegeeza Amuriat ne Museveni bategeeragana bali kintu kyekimu. Kyenazudde nti Erias Lukwago ebintu byonna ebadde okwokya obutale okumenya zaakeedi ogoba abantu ewa Kiseka Lukwago abiri mabega bannange Lukwago oyo omuntu yenna n'amuwa akalulu mujja kulaba ekituvaamu. Ekyokubiri nalo bajjukiza Nabila Sempala Naggayi eyeesimbyewo ku bwammeeya bwa Kampala naye bamukutte akyali mu kkomera. Mr Update Sejjinya Muhammad naye yeesimbyewo Kawempe naye bamukutte akyali mu kkomera. Bo tebabaleese olwaleero mu kkooti tetumanyi lwaki. Nabila bamukutte kiro yabadde ku live ne bamukwata ne driver we babadde mu ambulance nga bebase ne bamukwata nabadde embira ba live nga bamukwata kwanyemu ku lwekyo. Njagala bajukiza basebo ne bannyabo munamwe n'olwaleero kano kakadde akokolwa nako tulina kadde kalala
era nyalo bakubiriza nti omuntu yenna kasitoba nga olina omuntu yenna nagwowulira nga yeeyogeza nti ate nze ebya Bobi Wine sibimanyi munyonyole lwaki tolwanagana naye tomukuba wabula mukuŋŋaanya omunyonyole lwaki tuwagira Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ekyokubiri abayimbi be Uganda ndi disappointed nnyo nammwe era nvumirira abayimbi bonna abe Uganda okujjako Dr. George Chameleon yayimbye akayimba akali emotional nnyo nga avumirira enkwata gye bakutemu principal waffe Apas nawe bali nnyo balire ddala Cindy Baby nawe bali nnyo balire ddala naye nyina nentunulira abayimbi bakazi battu abayimbi kati Angela Katatumba abantu bali mu struggle otekayo video bitategerekeka abayimbi all around the world ensi yonna yonna abayimbi bebabulula abayimbi mumanyi lwaki ensonga abayimbi bebabeera mabega w'abantu lwansonga nti abantu bebabeera abawagisi b'abayimbi kakati mu abayimbi mu abawagira Museveni yakajja mu bivulu byammwe emirundi emeka njala okubuuza Karuka Mayinja gwe Mayinja Museveni yaleseko mu kivulu kyo abantu bogamba abantu bebatulugunya bebawagizi bo abantu bemuwalana bemutayagala kuwagira bebawagizi bammwe Robert Kyagulanyi Ssentamu gwe muwalana abadde y'omu ku mmwe muyimbi is a musician is a singer is a entertainer y'omu ku mmwe what's wrong with you bane mujja kunsonyiya okuyomba naye ngene ne batunula nga bali disadvantaged people abatalina mugaso gonna gonna abasimu bannanga abayimbi be Uganda muli bantu babi nnyo ate bebekulu simunenya kubanga ye musajja tumusiru olwedde ye kisiru kiriawo oyo ye I don't have any time sina time ye kusasira simunenya bebekulu simunenya kasajja Katuka Mayinja sikanenya ate bakamba buulire basebo ne banyabo abaana abagenze ne bamenya kayumba ka full figure mbawagira emirundi 10 ku 10 ebyo Museveni bye yasiga omuganda agamba era ne full figure bye yasiga omuganda agamba yewe zombago bazikuba full figure bobo oli wa movement wandigenze straight movement wantususe kujja waffe singa bamanya nti movement yasinga obulungi wandigenze yo straight tewandisuse kujja waffe mu NUP tewandize mu people power wandigenze straight mu movement zo tewandize mu people power kati ekyo kyakutuuseko kyakugwanidde 100%. Singa wabadde bela katayimbwa ku mutwe otakuba katayimbwa mbwaggwe muli bantu babi nnyo abasinga Robert Kyagulanyi Ssentamu ababeereddewo some of you kubanga Robert Kyagulanyi Ssentamu y'omu ku ba top star tulina ba top star basatu tulina Bobi Wine tulina Dr. George Chameleon tulina Bebe Cool Bobi Wine y'omu ku bayimbi abasinga ekisa n'omutima omulungi nenewunyiza abantu bonna akadde kano bamuvuddemu mumumanya baba bamukutte kye babagenda omukola singa bamutiddeyo eyo mwandikoze mutya singa bamuse kyekyandibaddewo muli bantu babi nnyo you are bad people muli bantu babi nnyo bannayuganda muli bantu babi nnyo abayimbi b'Uganda muli bantu babi nnyo newunyiza nnyo okulaba Mr. Vegas owe Jamaica ng'akoze live ayogera ku Bobi Wine naye nga teri Uganda teri muyimbi yenna Jose Chameleon yataddeyo ka post Cindy yayimbye kayimba ne Jose Chameleon yakayimbye abayimbi bonna nga basirise kati kambuuzeemu omulangira Ssuuna gwe gwembuuza mwakola oluyimba mbu muzeeyi tute abantu muzeeyi abate mukole mwagala kukola mugenda kuyimbira baani nga ate be mugenda kuyimbira bakuba amasasi mugenda kuyimbira baani bebagenda bemwagala okuyimbira babakuba amasasi kati mugenda kuyimbira baani mubeeremu omuntu alina bataasa musirise mulenga abataliiyo Uganda teri bayimbi you are so stupid muli basiru nnyo nnyo ekyekomeredde abayimbi b'e Uganda nkubiriza bannayuganda mugeere mulonde omwezi ogujja mukeere mugende mulonde engeri gye tuyinza okuwangulamu abasajja bano
tulina kulonda nnyo nnyo tunakikola neera omwana waffe okusobola okuwangula tunakikola neera omwana waffe okusobola okuwangula yengeri yokka gye tuyinza okuwangulamu omusajja ono kubanga omusajja ono atufukidde akabizi ak'ebitanga atufukidde problem atufukidde ekyewalula omusajja atufukidde ensonga muve mu byokusaaga we have no more time tetulina kadde kalala bwe kibanga sikati ddi if not today when if not now when bwabanga si leero ddi kambuzeemu basebo ne bannyabo abasirikale bonna mubalaba obwedda bakuba abantu amasasi mu basirikale abo mulabamu omuntu oweze emyaka 7 oba 8 abasirikale bonna obwedda bakuba abantu amasasi bavubuka nga mmwe kati awembuliza gavumenti nti lwaki mwagala bavubuka okukola ebikolobero naye nga temwagala bavubuka bakyuse ensi yaabwe mirembe ngenda kudda mumbuuze basebo ne bannyabo obwedda mulaba abasirikale abakuba abantu amasasi abasirikale abo obwedda bakuba abantu amasasi mulabamu aweze emyaka 7 oba 8 eyenkanankana Museveni oba eyenkanankana abasajja bali mu gavumenti oba eyenkanankana Kadaaga obwedda bonna abantu abakuba abantu amasasi bali myaka 3 emyaka 4 ekikulu ekinene nnyo myaka 25 myaka 3 bwe batyo kati wembuliza gavumenti oba movement nti lwaki mwagala bavubuka beetabe mu bikolwa ebibi nate ne mbagaana mu kwetaba mu bikolwa eby'emirembe okutuusa ensi yaabwe mirembe ye question yange enkulu ladies and gentlemen this is the time teri kadde kalala there is no more time teri kadde kalala kokulwanako teri kano kekadde basebo ne bannyabo kano kekadde akokwerwanako bwe tuba tusobola kwerwanako kati tetuyinayo kadde kalala abasajja bano bagenda kututta oba tuwangudde oba tetuwangudde tulina kwerwanako mu limbeera mumbuuze tutya nga tulonze nnyo ate njagala bajjukiza bannayuganda era n'okujjukiza movement nti ekyamazima temusobola Robert Kyagulanyi Ssentamu temusobola kumuwangula movement temusobola kuwangula NUP ekyo temabalya koyini temusobola kuwangula NUP ekyo tebabalya ekinusu basebo ne bannyabo njagala bajjukiza nti akadde konna tugenda mu kulonda tugenda kufa bagenda tutulugunya bagenda tutukima mu nju batutte bagenda tusanga ku mirimu batutte tulina kwerwanako tebajja kututta ffenna kubanga ekyamazima kiri nti President Museveni kale katugamba olina emyaka 75 kiba kitegeeza kale gyeweewa naye nga si gyolina kiba kale katutwale bwe tutu obuza emyaka 25 okuweza emyaka 10 onaasobola okuweza emyaka 10 ku mbeera gy'olimu ekyokubiri lekera okukopa Robert Kyagulanyi Ssentamu ojja kufiira wansi awo ojja genda oyagala okukuba push ups wansi awo osigale oleme kudda waggulu ebintu bya kivubuka tobisobola okaddiye ate tewabimanyira singa oli wabikolakolako dda ogambako nti kale naye okaddiye you are too old you are old man out tokyasobola tolina kyoso tokyasobola kintu kyonna okaddiye va mu lwokaano okaddiye kubanga basebo ne bannyabo teri agenda tulwanako teri agenda kutulwanako tulina kwerwanirira ffekka basebo ne bannyabo nzija teri muntu yena agenda tulwanako basebo ne bannyabo munsonyi wabaddewo akatawanya katonotono nenkamaliriza teri agenda tulwanirira tulina kulwanirira ffekka na ffekka for sure kubanga ojja kubeeraawo ogambe nze ndi mu nnyumba era nsijja genda kwetaba mu ebyo era beekalakasizza bajja kulumba mu nnyumba bakuttiremu
bana basajja bali ready 100% okututa fenna oba olina lumanya oba salumanya bajja kukutta bajja kusanga wonna bali ready okutta abantu mu Central Region yonna kubanga bo bagala kusanyawo Buganda ate ekintu ekitasoboka ekira kintaddeko essira FDC FDC bali mabega movement FDC ne movement kyekimu FDC ne movement kyekimu muyinza okumbuza lwaki njogedde bwentyo muyinza okumbuza lwaki njogedde bwentyo ekinjogeza bwentyo kiri bwe kiti kanterere bwe bakutera Robert Kyagulanyi Ssentamu abantu bonna abesimbye ku president wa Uganda omuli omukulu Tumukunde omuli Mugisha Muntu omuli olumwana omuto Katumba omuli n'abantu abala besimanyiza abala sibamanyi naye Mugisha Muntu ne Tumukunde basuspendinze okuddamu kuba enkuŋŋaana nga babaze okutta Robert Kyagulanyi Ssentamu naye amuriye ati lwaki gwe yoyongedde okukola enkuŋŋaana lwaki ekyokubiri abefudisi mwenna mwasirise mwenna agakatonda mu ggulu lukwago oli mabega wa buli kintu kyonna kibadde mu Kampala okubba ettaka okutunda obutale okwokya obutale lukwago temumukwasa akalulu konna omuntu waffe yesimbyewo ye Nabbira Sempala Naggayi gwemba muyire obululu lukwago wa movement baseba ne banyabo nze mbabulidde mazima ndugwa Muhammad nkutumidde nnyo lukwago wa movement bana basajja batufuze nnyo bannaye bakambabulire kati kambawe ekyokulaba ekitonotono bwabanga Museveni yatandika okufuga kale mu 1986 kati ali agenda kweza emyaka 35 emyaka 35 ddala kikyasobola okulimbalimba kyagenda okukola ekipya kyatakoze emyaka 35 you can imagine asobola kulimbalimba ki bwagenda kuleeta emirimu agenda gireeta ddi egimu emyaka 35 abaana abazaalibwa mu 86 n'abaana bwe bagenda zaala bagenda kufuna abazzukulu nange natera okufuna abazzukulu ng'onimbalima nti noogenda kunoonyeza mulimu hawu emirimu egyaffe gye twekolerawo ate gye mutugobako tugamba nti abannaye oba gavumenti yo terina mirimu katwekolerewo bodaboda nomuziwamba ne muzituwala noga ndi akange nenkole mu katale obutale mubwokya bane mutuwagaza ki ne tugamba tugende wakiseka tukole tunde speya akatale ne mukawamba mwagala katujjako mutuwagaza ki kiki kye mutuwagaza mukitugambe tukibawe mutambule mugende oba Uganda mwenda ligo mwajigulako mutugambe mwajigula sene meka tubadize sene zammwe mutambule mutuviire muli basajja babi nnyo basajja mmwe disadvantaged old people muli basajja bakadde mugenda kufa lwaki mwemulowooza nno bwe munaafa mugenda kulekawo abaana baffe abaana bwe batufuge wa muswadde gasajjamu muswadde temusobola kubanga abasajja bemanyi nze njala okubuuza abasajja nga mukulu Tumwine okadde mulabe kufaananyi kya Tumwine olwaleero mukirabyeko olwaleero abadde akaddiye nnyo kasajja kakadde nnyo kakaddiye kale bo balowooza nti bagenda kufa bwe bamala okufa balekewo batabani baabwe batufuge muswadde temusobola kutufuga n'abaana bammwe tekisoboka ekikafuo kigoba Queen e Bungereza tekisoboka basajja mmwe muli babi nnyo aye temulowooza kamabulire let me tell you okuva mu 1986 Museveni azatufuga atugamba ensonga y'emu smart change for prosperity smart change for what sibasebo biki byotakyusa kati ebyokwogera bimuweddeko atandise tuwewerera
atandise tuwulira nti simanyi omuntu yenna nakwata ku sati y'ekyenvu kati what is wrong with you my dear old man obadde ki omwana gwayagala okutta Robert Kyagulanyi Ssentamu alina emyaka 38 kitegeeza watandika okufuga ng'alina emyaka 4 years ng'alina emyaka 4 kitegeeza Museveni atandika okufuga nga tuli baana bato nga tuli ba baby nze watandika okufuga nga ndi mwana muto nga nina emyaka 2 years nange nzadde n'omwana wange agenda kuzaala natera okufuna omuzzukulu Museveni ekyagala kutufuga gwotulabako buno obwoya otuyita kapa otuyita basiru. You think we are stupid? Otuyita basiru sebo wetereze basema namanya njala bajukiza onako olwencha principal agenda kubeera Western agenda kubeera Mbarara bitundu byeyo agenda talaga Western yonna encha atandikira Mbarara era amademba sabantu mwenna bannemba kubiriza mwenna na Uganda abana abali ku map abana bonna babeera live Map Media Ghetto TV Ergon Media Ergon Investigator Media bonna bwe bakusaba ekyokunywa oba kyakulya sindika kasente abasajja tukompaininge abasajja tubakuba akalulu bakijemu enjawulo ate njagala okubajjukiza no bategeeza aba NRM temusobola NUP movement temusobola NUP eno NUP temutusobola my dear temutusobola n'omulundi n'ogu tebabalya koyini njagala n'okubiriza bana Uganda bw'obanga olina wooli ng'omuntu akuli nange tamanyi lwaki twagala enkyukakyuka kuba mulimu abantu abasiimuuka nga yo obwongo bwamulookingira Museveni nti era Museveni wange yoyo nga gye yalookingira munnyonnyole ave mulooka eyo alonde Robert Kyagulanyi Ssentamu. Robert Kyagulanyi Ssentamu ly'essuubi lyaffe n'abaana baffe n'abazzukulu baffe kambabule basema ne banyabo Robert Kyagulanyi Ssentamu si buli muntu yenna atasobola okuvaayo n'abeera real opposition kubanga abantu bonna abaliyo kati ye real opposition bano batumukunde bano abo basajja ba Museveni bano bamuntu abo basajja ba Museveni abo bava abantu bamu bonna baveyo Western eyo be bamu bonna batekeka ekintu kyabwe government ezibera mu buyinza zigana creating obubiina abasajja bagezaako baneyo bamuzeeyi nkonge yabulirawa bakutamuzeeyi nkonge bamusibye bamukoze batya ebintu bigaana bakutera Robert Kyagulanyi Ssentamu bamukoze batya ne bigaana bagala okujjawo NUP bakoze batya biganye mugenda twekulira mu mulago hospital Referral Hospital temujja kutusobola eno 21st century mwe bajjajja temutusobola mwasimuka obongo bamubuli expired you are expired already you are expired already temutusobola temutusobola we don't fear intimidation my dear friend temutusobola fetuliba umwe fetubadde tumanyi buli kitu guno mulimu kwa social media tumanyi buli ekyetaagisa okusobola okukola buli kimu okubatuusako information temutusobola we don't fear intimidation my dear friend so kyemulina okukola kulonda nnyo kubanja bajukiza we tutulina mundu we don't have guns baba line mundu kati akakodi akaliwo kakulonda nnyo ekyokubiri abaana mwenna abandaba muli baddembe okugenda okwewandisa nga ba agent ba movement musobole okukuma obululu bwaffe muli baddembe okwewandisa nga ba agent baabwe musobole okukuma obululu bwaffe oba NUP mukitegedde nga bwe mwokola wali mu kamyufu kaabwe nakati bwe mulina okukola mulina okwewandisa nga ba agent baabwe abo bajjega ate mugende mukuma akalulu kaffe abo tebatusobola ffe tuli ba NUP blood we are in a place ffe tubitegera betukola mwe temutusobola tebabalya koyini muli basajja babi omwana nakera ku makya abadde anoga mwanyi mu kyalo emwanyi nemuzireeta ebuuka ne zifa bwe zifa nga takinawo ajja ssente n'agamba nkoze ntya olwo ku kyalo kuliko omunyalwanda
omunyalonda n'agamba nti ninawanza obusente bwange wano tusobola okugula akapoloti akutusobola okukagula kapoloti bwe bakagula ng'omwana akwata sente ng'azigulamu pikipiki omwana olukwata sente n'azigulamu pikipiki nga gye Kampala nga pikipiki mugiwamba. What kind of nonsense is that? You can imagine. No choyo. What kind of stupidness is that? What kind of nonsense is that? Omwana atunze ekibanja kye mu kyalo azze mu Kampala muno mwe tuli mwennyini atuse mu Kampala aguze pikipiki ate pikipiki mugiwambye busuru kyobwo olunaku olwenkya tugenda kubeera Western. Olunaku olwenkya tugenda kubeera Western. Mwenna mugwere Western. Mwenna mugwere Western. Principal bamutadde tugenda kubeera Western. Obudde butambudde. Essaawa ziri 10 n'eddakiika 36. Washington mu state ziri ssaawa 11 n'eddakiika 36 ez'ekiro ez'okumakya nga bukya. Otegedde abantu abamu bagenda kukola abamu bebase basibe ne mannyabo amanya gange Ndoboozi Omuyovu David Sekandi nze mbagala nnyo ngenda bagamba ebigambo nga 10 oba nga 5 ekisooka njala bajukiza nti Justice Byabakama aresigninze naye abasajja bano bamugambye bw'aba ayagala okuresigninga amale okulangirira Museveni bimusobedde. Ekyokubiri bw'oba okuba campaign ng'omuntu omunyonyola buzibu ki obuliwo. Ate ekyokubiri sikyagala nabanyonyola nnyo kubanga obuzibu mubulabye mulabye buli kimu, mulabye embeera eriwo, mulabye buli kimu. Sikyayagala kubagamba nnyo mulabye buli kimu ekibaddewo. Bassa abantu, abasajja bano batufuze bubi, abasajja batukubye, abasajja bano babi. Nze ekyo by'okubanyonyola byonna mubimanyi byonna okuva ku A paka ku Z mumanyi embeera gye tutambuliramu wano e Uganda, mumanyi situation eriwo. Kati ebyo banyonyola mumwina kwesalirawo muli badde bakwetega omugwambulago nga mulonza Museveni oba okulonda Robert Kyagulanyi Ssentamu mugende mu nsi ensuubize. You can imagine, just dream about it. Kiroteko nga Bobi Wine oba Robert Kyagulanyi Ssentamu nga ye president, nga Sseggona ye Ssaabalamuzi, nga Joel Ssenyonyi ye speaker wa parliament, nga David Louis Lubongoya nga ye vice president. You can imagine. Mulabe ensi y'abavubuka myaka 3 myaka 4 myaka 28 mulabe ensi eranga amatobuta ebyo temubyegomba. Mutemugomba bulamu bulungi. Tewegomba kera ku makya ng'olinamu omutwalo ogugula amata g'omwana. Tewegomba kera ku makya ng'olinamu omutwalo nga guli awo gwakwekuumisa. Basema ne bannyabo mulina okwetereza. Basema ne bannyabo kano ke kadde ate njagala bajjukiza era nga mbategeeza FDC temulondayo n'omuntu. aba-FDC bonna ba movement, aba-FDC butwa okutandikira ku pulezidenti waabwe, meya waabwe Sumaya Elias Lukwago wa movement yennyini. Era Lukwago yabadde mabega w'okwokya obutale, Lukwago yabadde mabega w'okukola buli kimu ekibi. Abantu b'e Lubaga oyo Kasibante Nsolima, ekyo Kasibante ekyo Nsolima kyennyini temukigeza ne mukikombe Kalulu, temugeza ne mukombe Kasibante Kalulu kuba Kasibante agezaako ku this campaign ng'ataba NUP, agezaako to this campaign NUP people. That is nonsense. Oyo nonsense we tetujja mukkiriza. Basema namanya baffe tuli ba NUP. Wano Kampala we tuwangalire city Kampala. Enkya tugenda kubeera Western okutandikira Lyantonde, Mbarara, Buzibwera, Kazo, Buzibwera, Kazo, Ibanda, yonna eyo obutuntundu obwo bwesogedde tugenda kubeera eyo nga tukuba kampeni za NUP. Njagala bajjukiza nti Museveni totusobola. Museveni eno regime togisobola. Eno century CEO ekyasa ekikyo kyaliwo mu 2018 byasa bye 18 eyo ne 21st century togisobola.
You can't intimidate us. We don't fear intimidation, my friend. Fe twaja otuwekuliramu ojja tuwekuliramu mulago. Ojja kutuwekuliramu mulago. Kye kituufu ge mazima. Basema ne bannyabo. Essaawa ziri 10:40. Nze bwe mbagambye alina amatu asobola okuwulira. Atalina matu abere kigala ekiseera kyonna kyonna. Nze ndi wa NUP. Era mpagira Robert Kyagulanyi Ssentamu. Nze muwagira olw'ensonga zange. Naawe olwaddembe okumuwagira olw'ensonga zo. Era mukama ffe yatugamba Robert Kyagulanyi Ssentamu nti bw'obanga oyimirire ku mazima oyimirangawo wekka. Ekyo kiba kitegeeza nti nze ndiwo ng'omuntu gwe olwaddembe okwesalirawo. Era n'oyo atanaba kusalawo mukkirize asalewo ng'obudde bukyali. Ng'ennaku zo omwezi ogujja tugenda kulonda president wa Uganda. President waffe w'okulonda ye Robert Kyagulanyi Ssentamu. Akabonero akaffe manvuuli oba umbrella kiddamu. Akabonero ka NUP manvuuli oba umbrella. Bw'oba tusobodde kulaba kifaananyi ojja kulaba akabonero awali manvuuli wogolola. People power, our power. NUP everywhere NUP. Our symbol is umbrella. Akabonero akaffe manvuuli. Basebene nyo mbagala nnyo, mbagaliza okulonda okulungi. People power, our power. NUP everywhere NUP. Mbagaliza emirembe merere Katonda bakume mweraba.